kyogere nnyo. Say it louder. Nange ebyange biddeyo. I want mine to go along. Biddeyo. Let them go. Empeta The ring y'omulundi guno of this time around, toteekeddwa gisubwa. you shouldn't dare miss it. Ennaku z'omwezi On the 7th, nga 7 omwezi ogwa-12 on the 7th of December, buli muntu jangu ofuna empeta. everyone come and get a ring of your own. Yabaki What happened? yavaamu olubuto ng'ali ewa bbaawe n'amugoba naguno gwako omwaka mulamba ali mu periodi tavangamu. She got a miscarriage while she was still staying at her husband's place. So the husband got so angry and chased her away. Right now, she's still menstruating. up to omukyala now. kiki Lady, what's the matter? nsumba mbulidinga n'ekintu kinoma mugongo sisobola kutuula sisobola nakutambula bulungi. She has a continuous blood flow. She cannot sit. She cannot walk properly. For a whole year. Who is Kasule? He was your husband. Kasule yani, ye alibao. Ye musumba. Yes. Glory to Jesus. Every day Buli lunaku this man omusajja ono, omulaba mu birooto byo. you see him in your dreams. Ye musumba. True man of God. Bwe mwali mwawukana omusajja ono yakugamba alina ekigambo kyeyogera n'agamba nti okomye ku nze nzekka. Okijjukira mulamu obwo? He made a statement that you stopped at him and him alone. Do you remember such a statement when you were separating? Ye musumba yakyogera. Yes, Pastor, he said it. Now he's a trouble causer. Kakati omusajja oyo yavaako obuzibu. Tayagala kulya nti olina omusajja He yenna. does not want to hear that you have another man somewhere. Yakuloga He bewitched you, era ng'eddogo lye ligamba and his witchcraft, toliddayo okufuna musajja mulala. his witchcraft laments that you'll never ever get another husband Yadde okuzaala. or to even have a child. Sebunya ye mwana w'omukulu gwe wamuzaalamu. Sebunya is your firstborn you had with him. Ye musumba. Eh? Ye musumba. True man of God. Be healed Wonyezebwa in the name of Jesus Christ. mu linnya lya Yesu Kristo. Be healed Wonyezebwa in the name of Jesus Christ. mu linnya lya Yesu. Go! Genda You witchcraft. gwe ddogo gwe. Genda oddire omusajja oyo. Go back to that man. Genda obuddire eddogo gwe. Go back to that man, you witchcraft. Mukazi watumuleke Leave the poor lady alone. abeere n'emirembe Let gye. her have her peace. Bw'aba yakita yakita. If she let go, she let go. Gamba nange ebyange bigende n'ebyoyo. You so let mine go with hers as well. Tokoowa kyogere nnyo. Don't get tired, say it louder. Yimirira ku bigere ebyo kyogere. Stand up and say it. Stand up on your feet and say it. Yimirira ku bigere okyogere. Stand up on your feet and say it out loud. Kyogere nnyo kyogere nnyo. Say it louder, say it louder. Kyogere nnyo kyogere nnyo. Say it louder, say it louder. Sikuwulira. I can hear you. Ngende n'ebyoyo. Say it louder. Sikuwulira. Say it, say it. Ngende n'ebyoyo. Aha.
nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo yogera tokowa yogera tokowa nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo yogera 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 nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo yogera ng'oli serious yogera ng'oli serious yogera ng'okitegeereza ddala nange ebyange bigende n'ebyoyo nange ebyange bigende n'ebyoyo kitegeereze ddala okuva ku ntobo y'omutima gwo kitegeeze nange ebyange bigende n'ebyoyo kyogere ng'okitegeereza ddala ng'okikkaatiriza ddala yogera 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 nange ebyange bigende n'ebyoyo Let also mine go with era his. bibyo bigenda nange ebyange bigende n'ebyoyo Let also mine bibyo go with his. bigenda nange ebyange bigende Let also n'ebyoyo mine go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo also mine go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo also mine go with his. kyogere kyogere Speak it. tosirika tosirika Speak it, don't be silent. kyogere ng'okitegeereza Speak it ddala when you're making it sure. tokikoyeramu Don't get tired in it. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo also mine go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with his. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let mine go with his. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let all mine go with his. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let mine go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with his. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let mine go with his. kyogere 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 Speak it up. kyogere kyogere Speak kyogere it. yogera yogera Speak bweyogera it. nange ebyange bigende n'ebyoyo Just keep n'amabali speaking. gwa ABS TV nange ebyange bigende Even you is on n'ebyoyo ABS TV. nange ebyange bigende Let mine n'ebyoyo also go with his. nange ebyange bigende Let mine n'ebyoyo go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo all go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with his. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with his. nange ebyange bigende n'ebyoyo yogera yogera muganda wange mwannyinaze yogera My fellow friends, speak. tosirika tosirika Let mine go with nange hers. ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with hers. nange ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with hers. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let mine go with nange hers. ebyange bigende Let n'ebyoyo mine go with hers. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let mine go with nange hers. ebyange bigende Let n'ebyoyo all mine go with hers. nange ebyange bigende n'ebyoyo Let all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let all mine go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let all go with nange hers. ebyange bigende Let n'ebyoyo all mine go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let it all go with nange hers. ebyange bigende n'ebyoyo Let all go with nange hers. ebyange bigende teeka n'ebyoyo emikono gyombanga Have your hands stretched up. omukyala mutwala asumuluddwa You take her because she's been delivered. mukama amusumuludde The Lord has set her free. gimuka ogende mukama akusumuludde Stand up and go. The Lord has set you free. no pain now Tewakyali bulumi. even blood has stopped N'omusaayi okukulukuta nakyo kikomye. arise up and go Golokoka ogende weetuulire. finish Kyawedde dda. asesenamu She has laughed. Yeah. anoonya Oh, pain oh. tagiwulira She's looking for the pain she's been having, but she cannot feel it. Yes. ebyawano bwe bityo Yesu w'ekawala. bwe balese bakwatiridde kati The one who was brought while being supported can now walk Duka on her namo. own. Run. sister duka You run. aha Yes. Yes, man of God. kuba enduulu ezo ntono awuze awuze abadde takikkiriza She could not believe it. Yes.
sirinayo mulala yenna. Sininayo mulala yenna. Sininayo mulala yenna. Sininayo mulala yenna.